basebo ne banyabo kambanirize mu Fukang family. So Fukang kitegeeza kigambo kya Luchaina kitegeeza nti okubeera obulungi mu byobulamu n'ebyomu nsimbi. Kakati Fukanga sinziira Hong Kong okuwa research bamukolera China. So omulamu gwa Fukanga guli okubunyisa obyobulamu obyomulembe ebyobulamu birungi kubeera nti abantu bakozesa products za Fukanga beyongera obuwangazi beyongera okubeera n'obulamu obweyagaza kubeera nga obulamu bwongera okubeera nga tebalwala lwala okay okubeera nga ne obwongo oba physique ne psychology bonna iri bulungi. Okay. So bintu bingi ebiviirako abantu okulwala ennaku zino amazi omuka guli polluted naye kati izo percentage zebakola gesi ebyobulamu byebagamba nti kati ndwadde ki kyasinza okubeera mu nsi omutima kansa okay waliwo sukaali waliwo sirimu zindwadde kati sawa zino kyasinza okubeera ennyingi wano mu Africa kati abachina zibasinzizeko ogibasinzideko kubeera nga batiriza mu byobulamu byaffe ebyo nga bakozesa traditional Chinese herbal medicine nti eddagala erikoleddwa mudagala lya butonde ly'Abachina ate Abachina be bamu ku basinga okuwangaala n'okubeera ebyobulamu ebirungi. So bw'ogera n'otunuulira nti waliwo enjawulo wakati w'eddagala lino eryaffe lya bulijjo ery'Abachina nti ly'Abachina lino linacho complete nacho teina side effect okay ne results okay ate basinzira ddala okujanjaba kiki ekireese si kujanjaba signs oba symptoms okay. So bokosa Fukanga products zino ogenda okweyongera okubeera n'ebyobulamu ebirungi nti ogenda okulwawo kadiwa ogenda okulwawo ogenda okulwawo okulwala lwala ogenda okwongeza ebyobulamu bwo. So katandika ne golden six. So golden six nungi nnyo ku kidney okay nti bw'oba olina obuzibu bwa kidney olina hypertension is stroke okay bana menopause is symptoms nti bw'oba okaddiye mu myaka naddala abakyala bano nusu myaka na mutaano. So oba olina okwekwata golden six kuba bagenda kuyamba kutereeza obuzibu obwo okay ensigo ng'erwala lwala oba ogenda kugitereeza. So katuongere tusome ku magrim ojja kuyamba okukola detoxification okunaza omubiri okunaza omusaayi mubiri ate okubeera no obuso ngo okendeza omugejo wino okwekwata magrim. So katusome ku revive ngo oyina manyi gekisajja agatamala omala mangu toyimirira bulungi n'obanga oyimiridde osigala nga munafu bayegeyege wena okwekwata revive ate oba ogenda kujanjabwa gano sigamba nti eringa yo erina okujanjabira ddala obuzibu obuvudde. So tusome ku codeactive ekuyamba okwongeza obusirikale bw'omubiri okubeera nga tokuwakuwa mangu kubeera nga olina jitigwi ate woyina stress level naddala omulimu ngakuleta stress woyina codeactive agenda kuyamba bulungi. Golden haifa nga era oyina chronic hepatitis oba alsa kutawanya okay alsa kutawanya side za cancer ezo side effects za cancer okuyi n'ebizimba zimbe ebyo oyina tuyina usirikale w'omubiri malungi obwana okwekwata abagenda kuyamba nnyo bulungi. So na tugenda ku revive ye rather reishi era obuyina obuzibu ku liver obw'ekibumba obuyina obuzibu bwa ulcers bronchitis okay ne sirimu akuyamba just okweweza si kuwonya wabula okweweza yoyo reishi. So tugenda reishi kuyamba kuweza kumukene nyoyo siku mwonyi kati kudurejeli kuyamba kudurejeli abantu abayina zi ulcer pressure okay bayina obuzibu n'entambuza y'omusaayi mubiri kudurejeli abaira agenda kuyambira dala okay na fezi plus bamukola mbirungo bisatu bamukola mukalisha mu iron ne zinc okay. So Mwoyina obuzibu akalisha magumba gakuluma okenyingo zikuluma mwoyina okwekwata kalisha iron bobanga mundayo kituita gastrointestinal mwoyina funk tekola bulungi mwoyina okwekwata
kafeze plus so natugenda ku loga loga yebo ina sukari okay sukari so senza sukari ziliji senza sukari nti obera otuyana tuyana nnyo obera ofuna enyota nyinji oinafuna enjala olimu bwe enjala nnyo a weight a candidate mu sudden weight loss obuyina okwekwata oyo akuyamba loga. So na tugenda kofeti. Kofeti akuyamba obutakadi wa mango okwongeza amanyi g'omubiri, akuyamba okunaza omubiri basically okunaza omusaayi n'obirango tede bulungi yo kofeti. So na tugenda kusperina. Sperina wanga wanga uyagala ebiriisa by'omubiri kubira mumbeera nungi. So sperina sobe kumirirwa abakulu n'abato. Okay? Akuyamba kubeya kuba bamukoze vitamins nyingi okay so abagenda kuongeza potassium calcium sodium okay ebyo na bikuyamba kubiranga oli energetic ulunji matalwala lwala so natugenda ku toothpaste bangu yana kama kawonya oina akanya kawonya toina oyagala kusigala ngwe nakawo akalunji ngomazo kusenya abadenti wanga oina amanyi wa kuluma lumizi wa amanyi wa abadenti wagenda kuyamba kutereza bulungi tugenda ku lavender soap yagala kubya na kafesa kalunji tuina mbalabe ate wanga yagala okufuna otuloji bulungi okurelaxinga ngomozo okunaba lavender soap iguina okwekwata bulungi ate ahunya bulungi obogenda kwiba ku bulungi so bango onacho yitaza kwecho oyagala kumanya kubisinga kwebyo kuya kwe namba itubade nayo.